njoke. Nze Mubiru Lawrence, amakaga ngegali wali waggulu. We mufuda wadde fene, ge makaga nge. Omwaka munansonywa mukatono, nga bwe nfaanana. Sikyagujjukira mu bulungi. Naye basooka kujja abantu aba, babiri. Mutabani w'omukyalo oyo n'oyo Dr. Emuku. Bwe batuuka ewange nalina mulwadde nali mu nnyumba ne bampita. Ne nvaayo ne tutuula mu ffena awo. Omuvubuka yennyini mutabani w'omukyala n'annyanjulira n'angamba nti ettaka eryo ery'emmanga nti ono kati yalibuze era yalitutte. Omuku kakati ebyabavubuka saasooka kubiteeka nnyo omuki mu mutwe gwange mba teriribusa era ne munaawa muddayo mujja kulaba ennyumba gyefeesinzeemu awo nga tannaba kutundawo omukyalo oyo yali ajja yajja n'olusolo byo n'akambe abakkirira ne muyita maama wange wuno mutabani waffe aŋŋamba nti ono yaguze eri emmanga ebyabavubuka sibyesiga naŋŋamba nti oyo dokita omuku nti yaguze eri emmanga n'akwata olusolo byo n'agenda mu lusuku kaakati waita tulikyajyawo tutudde ng'omuvubuka aŋŋamba sandi kitwandize naye dokita ono ayagala kuba bulooka mmanga entandikwa naye mu kukuba bulooka nti bayinza nyinza okuleeta abapakasi kubanga nze nzijjo baleeta era nga nze mbalabirira nti dokita emmanga mbanya emmanga eri tweraliikiridde bajja kumala okwokya bulooka ezo ate bakomewo bazibbe ne ŋŋambawo nti tekina mutawaana naye naŋŋamba nti ekituleese kubanga ekkubo liri litya terisomoka naye era bwaba batiise bulooka badde eno nefisirika naye ng'omusajja dokita yamuleeta nga n'oluganda talumanyi ebiseera ebyo naye kati alumanyi bulungi kaakati waayitawo akabanga katono bano ewaayitawo ennaku bbiri olwokusatu n'aleeta abakozi yabajja Mukono ne batandika okwokya bulooka saidi awo era n'ebisigalira weebiri ne batema ettaka ne basamba ne bakuba bulooka bwe ziggwa ziri ku musingi saidi awo waali kibira ne bakwata embazzi naki n'amajambiya ne batema emiti baali abakozi bana bwe batema emiti ne gigwa ne bakomawo okulaba bulooka oba zikazi ne batandika okupanga tanuulu tanuulu bweggwa naye ng'oli omuvubuka mutabani w'oyo bamuyita Moses ng'ajja n'alambula wa Nantuume ng'ajja n'alambula kati bulooka bwe ziggwa nja kuyita mbwangu bwe ziggwa bamaze n'ozookya baziggulidde bali abavubuka n'abasiibula ne zisigala zokka waayitawo ennaku nga ttaano ŋŋenda okulaba nga ndaba ttipa ekkirira nga ŋŋenda okutunula bwe nti nga n'omuvubuka mulaba atudde muli ne bajja ne batandika okutikka bulooka ezo bulooka ezo bazitikka enkeera era n'akomawo n'atikka kati awo we nzikira gy'ali mutabani tiwangi bulooka ate zino ziragawa nti ekyaluwajjala nti dokita alinayo amaka naye agenda kuzimba boyizi kwota ne ŋŋamba kale naye nga nina muke neerabidde banzijako essimu yange era omuvubuka oyo yateekamu ennamba eyiye n'ateekamu neya dokita ne nsirika ne bapakira ku luutu ey'okutaano lwe nzijjukira ne ŋŋamba nti dokita ne nkubira dokita essimu dokita gwe njogera naye ebigambo nga tabimanyi bulungi oluganda
okusabu ya yita mamu uyu. Sali yone ebu ya yita. Nyo njoke na yu Uganda, naamu nyonyola, msaji ya sikaraka hapa. Namuli okusimu. Nefisirika. Kakati, omufubuka, okutusa duyajia, kubanga yatwala lutu zawe omusanvu ziyatwala. Karenga dokita, amazo kungamba, nje kifu ekyo njala kuzimba mu ddwaliro. Niyo ba twala buloka, omoyo gwa dokita ogwo kuzimba ddwaliro ne gufa. Nifisigala kwa tutu, okusa omusajja lubajja, noyo mama wangi. Nibajja ne barabako, ubatandikira, ngendo okuwulira mu bigambo. Ng'omukyala atasituse, agenze jinja mu kkooti awaabye. Era bano nga beba bingamba. Naye gwe nti beerawo ne tubeerawo oluvannyuma ennyo ne baleeta omukulu dokita n'aleeta kusaidi ye ku kabira ye najja naye. Nze layini eyaawo okugenda okutuuka eri ng'alonna lusuku lwereere wano. Era yeri ebitooke gy'ebiri na wanu wona. Omvuka kwa ajajja, nga mkozi wa dokita, na jasimba katori wanu wona, na atimba. Katibu wa simba, olio mtara na ulianti, basimbi kasori na ulusuku, ntemeno musirigwa lumonde, wajika bili na ikitundu, sayiri yao. Nane mwego wali. Tetuwa manyachi, sama nyachi, mbandi wake wangi. Omvubuka nga mumanyi. Weki sowera, bamuyita mukasa. Yeravu gabirori. Yeranduza, mutabani wa ya mkoze sako na alitako ni kumusenyo guwazi mbe nyumbe. Kakati omvubuko yo, ya janaba ntu babiri. Yeye woku satu. Awake wangi. Wai mzee inti. Muli muti ajetu, liye muli muti ajetu. Patuma nye kutaka eriene manga. Ni munga liyachi. Etaka anti. Tufu nyavantu wabavuwa muofisi ya presidenti. Entebe. Hey. Baga itaka liya mchala. Liya mchala anti. Inantume. Silimanyi. Na heze itaka gwemanyi. Ti. Nilale photocopy. Mukulu gundi jiyampako. Nti, njirino mnyumba. Na ye, simanyi yomulala, orina mubuza mukati, nti taka yalitunda. Na, fotuze, tulibavubuka tuwagala kola sede. Hey, sede zidi. Tetumanyi, musajyo wafana na, hey, obari na kusede, obata ina sede. Nemunga yabyo sede, zesige na ngakomu banka hii, kumanya sede za atereka, nemiri muji. Nti, na yeze mwamanyi nga dokita. Naga itaka tukena kuluwa Nantuume. Gwemzai ni unobo yogirotia. Chika kasati ya Nantuume ti. Kugambia abagendo ukuja, bava muofisi. Evi itaka na yenga wa president. Natiri miramu, mkuma gwemzai yotidre, ingatua ya kutuwa kusaidi ya fwe. Oluwa dembo kutuvia, neba vira. Ni wakwate kuwa ni wagenda. Obambu uziza. Mutabani wange. Guyarefi lango msenyu. Yeja alinsu uvuga. Muga mantensu uvuga ndi. Ndoza jali. Ni watambula. Moroka ngoro. Bazile se. Uwamu uwali omchana. Guvatambula kugenda. Na mkubilo yesimu. Nga mugantuwe mkasomanyi. Ayasomba nge na ntije. Uyo, etaka lya dokita, bali esimbyemu, nga tubiyite byokusaga. Oluvannyuma, bamutuukirira. Kuna mwenga tafu, tuli bavubuka na uli muvubuka. Nife kifukula, hei, tukende eri mugagga. Hei, bwabanga dokita nga ye mugagga, tudesaidi yani ya dokita. Awe, gwamanya afana na atya. Era wanaba yogedde bila la jabbye yogerera. Kakati okuhita uo enaku, ndoza wiki siye mune kitundu. Mba ndiyo yu mnimiro, yu.
nga bangamba owe wange nga nkubira simu owange nti wange abantu bazze bangi n'emigo n'ebiso ne batuse buka mpulidde bagamba wano nti butumusanga ffe tunaamanya nga nkwata dalina n'omwana omuvubuka gwetwali tukola naye tugende nga tukwata nkumbi twayitireyo ne tugguka ku muliraano tugenda okutuuka ku muliraano ntuuka waka nga n'abawaka bonna bajagaladde basindisa ekibinja mba nakatuula eddakiika nga 15 nga batogwa oyo mutabani wange n'agala nti bintu tujja bisobola katukubira ekyayamaani esimu ne bakubira kyayamaani kyayamaani bwe yajja yakoma wali waggulu ewange naye mu maaso ewa munnange gwe ntunuulidde alina ebigambo byagamba oyo nti ebyettaka bigende empola era nga webagambye nti bava mu ofiisi ya pulezidenti nti mubigende empola naaweta pikipiki n'addayo era nze bwe mpulidde wano nti amaaso malwadde njagadde okuseka mu mutima kaakati okukakkana bwe yagenda dokita amukubidde essimu yamukubira essimu ng'amugamba tireta sente ngende ndeeta abasirikale naye ziteeke kuno bw'agenda oli okukube akubidde essimu dokita owange nti kyemaani njogeddeko naye naye aŋŋambye bw'ati ne bw'ati ne ŋŋanti ero nti naffe yatukoze bw'ati ne bw'ati naye yatuleseewo dokita n'ayitika tiyazitwala n'alaba banne abase banne bwebaja n'abakubira essimu era mba ndyawo awaka nga abaserikale abaasooka benabibubu bajjira ku kapikipiki dokita tusindise bw'ati ne bw'ati eŋŋamba abasindise kakati tumuserengete mmanga mulabe ekiriyo baakoma wange ne baweta ne bakola kiri ne bagenda olwakwata essimu n'amala okwogera n'oli akubye essimu bakwata pikipiki n'okusiibula tebatusiibula ne tukoma bano nebabeera eno ne bakola tabu era okukakkana mbiyita mu bufunze kuba sijja kuumu nga bakubye bakuba amayumba agaali awo era gaagali gaago lyali eddundiro lya mbizzi awo ne bagajjayo ne bajja ne bagatuula maya ne bagaleeta awo nga kuliko abasukulaapo abagenda okugula ekibinja kino kyekijjako ekyali wano naye ng'abantu bawera 22 era kwe kwali omusajja omu ayaŋŋamba nti nja kukuggyako omutwe otulabe gy'otuwawaabira naye ate ye gwe bajjako omutwe kusatu waba abaawulya oba baalaba ku mawulire ago era bigambo bya ttaka nga bamuyita musudani tukiwulidde ssebo olwo okuleeta tulakita okujja okulima lwawaalwo olunaku lwali lwa sande kyemaani nampitako ku pikipiki era ne bagenda bayimirira oli abasinga oba we mulabye ebijanjaalo obayimirira ng'alina bano erinnya li babayita bakimanyi ba kifeesi n'abanyonnyola n'abagamba n'okubagamba oyo mubiru talina ttaka ettaka lya sengooba ate bwe bajjamu lyamugoba era akawungeezi bannumba okwagala okunkuba noono si wawo ttaka lyamugoba beke ne mbabuuza bannanga ani yabagambye kyemaani eggulo yatugambye ettaka lyamugoba netyolina buyinza na wano nensirika era okuva ku olwo ne bakola bwe baagala emmere baginona ngulu wa mukyala buli kimu kyonna n'ebisoo byabwe n'emigo
Ekibinja kigenda nekidda nekya nekigenda. Ojudde. Naye mu mbeera eyo nze neempisibwa bubi nnyo. Ffe nga tusula nze nga nsula ku nsiko ne gurupu yange. Abatali baana babiri, abatali bantu basatu. Katonda n'asooka nnyambira awo. Nefunanye emikwano egiyinza okunnyamba ne ginkuuma mu nsiko. Era ng'ekiro bajja awaka ewange. Kaakati ekyo kiri mu maaso. Kaakati ebbanga bwe liyitawo okukakana. Nina wano omuvubuka gwe ndabye, muzzukulu wa Hajjati. Alina n'ekibinja, obwana obulala buto bwe buti. Bankubako ne ku mayinja ewange. Ewange. Nineebuuza kiki? Naawe omwana omuto bw'oti. Mba nakwogera ebyo, nnyina n'ajja. Era ndowooza yeekwese bwekwesi. N'ajja. N'ayogera ebigambo ebiyitirivu ebitayisika mu kamwa era siyinza byogera mu gurupu wa. Ne mpulira obuswavu nina abazzukulu. Ne mpulira obuswavu ninga nti byettaka nabivaako. Ate era kali kiki ekyennumbya? Ne tusirika. Kaakali ku olwo mbadde ngamba omukulu okuva ku wali amaze okubagamba n'avuga pikipiki era yampitako mu luggya. Bwamala okumpitako nalina ekibinja ne kisituka kyambuka ew'omukyala. Ne bangamba olwaleero luno twakita bw'emala emmanga tugenda kusenda wuwo. Neesirika siina kinanyega. Bwe bava emmanga emengulu ne bajja. Kati enkeera ku bbalaza ennaku z'omwezi munansonyiwa. Kumakya gali saawa 12 n'ekitundu nga tuwulira tulakita eva eri ejja. Musaamanya muna mutabani wange asula ngulu ng'angamba taata nti wangi tulakita yiye ezze wuwo ngenda okufuluma bwente ennyumba nga tulakita yita mu luggya. Bakifeesi bakutte ebikoola bagenda beera ekkubo n'enduulu bakuba balabeze nga nfuluma. Nayimirira mu mulyango bwe nti ne ntunula ne bakkirira ne bajja. Twakira neetandika omulimu ogwagireesi. Mu kujja okugamba nti bannumye nga bamanyi bwe nvu eri engulu ntuukira ddala emmanga wansi era wanaaba awo abatambudde baakuba ekkuba awo nga bamanyi nti yiika eri bagizizzaawa. Ero twakira gye yasookera neroka ejja neetandika muno okkubamu amakubo. Kati abeekuba ekkubo saamanya. Ntudde ku bubalaza bwe nti ngenda okuwulira ng'olya nkubira essimu ngenda okukebera nga nnamba nga ŋŋamba tulakita eyo eri ku ttaka ly'omuku evuddeyo ne bagamba yino yakambuka mbalinga nti agaanyi naagiggyako. Kakali bwagiggyako tubeera ne bagenda bagumba ewa muzeeyi ow'omukyala. Bwe bagumba ebigambo ebyali eyo sijja bigamba nti kino kiri kino kiri aa ne bakomawo abavubuka aba ku kibinja ne baŋŋamba olwaleero bw'osula wano oli mufu. Mpulira tulabangako ne ŋŋamba bwe bityo kale kakati kwe kubeerawo nga nina ne bannange naye nga tusula mu nsiko. Kati okukkakkana bali bagenze omukyala ng'atuma omuvubuka genda omugamba afune waalaga naye nga ntate nnaalagawo oba essaawa yange etuuse ajja banzitire wano ne nsirika. Era bwe nakiwulira ne nkubira mukama wange ayankwasa ettaka ne mugamba nti ettaka munnaye liwankwasa nti ligenda kunzisa n'ettaka nti kasookera baleeta bakifeesi sirinnyangayo olwo olunaku lwe njogera lwe batandika okusoggola lumonde gwe nalima yiika 2 n'ekitundu nga bamuyisaawo wange
Eleri yono omuvubuka owe kabembe. Kifulusi ya kisula wali wange. Ngateke denti rumonde wani wange. Naga sinza kufala mere ya mzee. Na kisula. Kwa bagala manonyewa boda bodo mulala. Omuvubuka erinnya linera biddemu katono. Nenja kulijukira. Oluvanyuma. Ewe bigwa. Bamaliriza. Byonna byonna kakati kampite mbufunzi kooti lwesala omusango kuno gwasembayo maama wange oyo ankubira essimu mukulu Mubiru nti wangi nnyabo omusango tugwongedde okusinga mukulika eyo nali nva mu nnimiro ne kanaabeko mba nkwata bwete amazzi nga bavubuka kumi naaba bafutuka ew'omukyala bakutta emiggo bakutta amajambiya era bwe batuuka ewange ntunula bweti lwegatadduka nadduka ne ŋŋenda nseerera kufumbiro bweti okugulu kuno evivi ne likyuka era awo newalula bwewaluzi bwe batuuka awo nga bakwata myaka ni mayinja nga bakuba endabirwamu zonna zonna mu nyumba zennyumba zonna nze nga nkabirira kimu abantu bange n'abaana abato okugenda okukakkana tuvuddeyo mu nyumba omwange batwala ufwa n'emitwalo abiri mwetaano nayisadde wansi wa ufwa ne bagitwala kati bamaliriza ne bajja emisinde basomokera wano ne bagenda era bandekera mizindaalo egya ufwa weegiri nekalesewo weegiri bwe bamaliriza waitawo ennaku ssatu ne bakomawo tunaakuzaamu ndabirwamu nazo twali twagala tuzaase ne bagamba muli baddembe ne batambula ne bajja eno ne banuula kasooli ayali wano kale nno okulwewo nze ku lwange ne mbeera bubi nnyo sijja genda wa chairmani kuba chairmani baayogera bano bakifeesi tugenda okukola efujjo naye chairmani mwamulabe ti chairmani yafunyedde bbaasaayi boogera basemberedde okutuuka wa ewange era nze nabaddamu kuba omuntu bakutta bafadda nabagamba ne chairmani yafunye bbaasaaye ensonyi ne zibakwata ne bambuka ew'omukulu kwe kudda naye nze okubonaabona kwange nze yantwalako ne ku polisi enaggalama naye kalonda nanyamba bawooyo mukama wange twagenda naye boga bamanyi nti tali kuno twagenda naye era ebigambookuŋŋamba nti enkyakomawo twagenda ne chairmani kuba chairmani yali akyaliko twagenda ne chairmani era ebintu byonna ne bwe yalaba nga tebansibye ne kimuyisa bubi nnyo era n'obuwandiiko mbulina obwa poliisi kamalirize okwogera mbeko gwe mbuwaako otulidde bannange bye bitonotono bye njogeddeko naye n'essaawa ya leero eno eriko simanyi tinaasula bulungi kubanga bye bintu bijja kutambula bibeere bwe bityo.